nga final tena tandika wasose wa Rwanda ekifo ekyokusatu nga timu ya Katati Balimi FC yawangudde No Pressure FC ku goro biri kwemu oluvannyuma final yatandise wakati wa Kakajone Kasenge ngompira banyinimu abakasenge baguwangudde ku goli mu kubwerere eyateebeddwa David Sebandeke mu kitundu ky'omuzannyo ekisooka. Abangusa abakasenge FC bakwasiddwa akadeka mu ekitundu ng'ate abakakaji FC bafunye akadekamu ng'abakutte ekyokusatu abakatale Balimi FC bafunye emitwalo 5. Joseph Kulumba wakatale Balimi yasinze banne okulengera akatimba n'eggolo 9 ng'ono yaweereddwa engatta empya. Omuyima w'ekikopo kino Timothy Masenge eyakwasizza abanguza ebirabo. Timu abiri zezavuganyiza mpaka z'omwaka guno nga zimaze emyezi 3 nga ziyinda. Ate gw'omupiira ogwateekeddwa abatuuze ba Kijjwa zone wakati wa Kiwa Friends ne Bukasa Kabati Central mu luka gwa Bukasa Muyenga mu ggombolola y'e Makindye okwekulisa ssentebe wa Busamu Wamono RDC wa Makindye Moses Mugweri gwe yayimiriza ku bukulembeze olw'empisa embi tegwawedde ng'abakiwafu balumiriza defiri okugabira aba Bukasa Penalty bwe gye bagambye nti yabaddeyo mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri ekyabawaliriza from each side. Mpira guno gwabaddeko na mungi w'omuntu gwabadde ku kisee ky'ebukasa nga ttiimu zombi zabadde ziwakanda sedimewente eyavudde mu nsimbi ezasondeddwa abatuuze ng'ente eno yabadde ewandiikiddwako ebigambo ebigamba nti bayibayi Wamono D3 okuwona okugajambulwa abaagizi poliisi yamutaasizza. Kivuddeyo mpira guyinza okuddibwamu sangi. Omupiira egwayiikidde Kiwa Friends yabadde okulembedde ku ggoolo biri kwemu.